Empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno zizzeemu okuzannyibwa olunaku olwaleero ku kisaawe ekyaffa Technical Center Njeru era emipiira ebiri gye gizannyiddwa nga giragiddwa butereevu wano ku BBS Terefayina. Omupiira ogusooseewo gubadde wakati wa Kyaddondo eyakwata ekifo ekyokusatu mu mpaka z'omwaka oguwedde ng'ettunka ne coach guno nga gutandise ku ssaawa mukaaga ez'emisana. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga Kyaddondo eguwangudde golo bbiri kw'emu eziteebeddwa abazannyi Calvin Peter Emayu mu ddakiika ey'okusatu n'ey'ensanvu ng'ate eya kooki eteebeddwa Anthony Sekidde mu ddakiika ey'enkaaga. Omutendesi wa Kyaddondo Jiwaki Mukungu agamba obuwanguzi buno buguddewo emikisa gya ttiimu ye okuyitawo okuzannya omutendera gwa quarter final. We are unlucky nti tetuweneze but tusambye bulungi bagezezaako okusambira ku plan naye only nti goalkeeper tasobodde ku managing a goal ye mbiro oguddako tugenda kuplaninga nnyo nnyo tulabe nga tuguwangula kubanga ate ogwe mukulu ennyo naye tegwandibadde mukulu sinyago nti tugugobye kati buli gwe tugenda okusamba mukulu nnyo nnyo. Ate omupiira omulala gubadde wakati wa Mawokota ng'ettunka ne Bugerere guno nga gutandise ku ssaawa mwenda ez'emisana. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga Mawokota eguwangudde golo bbiri ku bwereere eziteebeddwa abazannyi Isaac Oforithi ne Livingstone Juura. Omutendesi wa Mawokota Richard Malinga agamba abazannyi be bazannye bulungi omupiira guno era babadde bagwanidde okuguwangula. Okuva waggulu nga we nabagamba nti omupiira ogwasooka twasamba tetwetegesa naye kooki Kasa yatuuka mu ggwanga n'ateekamu ebibye buli muntu alina okugwa n'ogusembayo tujja kugwa. Ekibinja kyali open asinga tujja ne tuwangula omupiira ne goolo ennungi ate oli awo ne bano bwe bakubye ate bwe bajja ne babakuba kitegeeza nti tusobola okukola ki tusobola okukolifayinga ate nga tukulembedde. Mawokota kati yekulembedde ekibinja kino ng'erina obubonero mukaaga okuva mipiira ebiri Kyaddondo ne Bugerere ne ziddako nga zirina obubonero busatu olwo kooki n'esemba nga terina kabonero konna.